Yes, abalabi baffe abaakazannyo kaffe n'antabuulirirwa tusooka okubeebaza olw'obuwagizi n'okwagala akazannyo ako nga bwemubadde mukaagadde. Naye kyennaku twagala okubategeeza nti akazannyo ako kagenda sooka kawummulemu naye nga mu buli ngeri yonna tujja kudda. Tuyinza okudda nga mwannyinaze Aura ng'afuuse namwandu ng'ogwo gusajja ku mawanda gwafa dda. Kubanga siki nga yagunobako dda n'afumbira omusajja omulala oba Keri, bananga ogusajja guno gumawanda guntamiza akazannyo kano. Mawanda nyongera okutegeeza nti tolina ky'oli okugyako okuyiika obuyisi ndusu. Tokola na binyuma, sigwe wakabi wano ku TikTok. Naye omuntu n'akuleeta nga ku peeji emirundi musanvu mu bupaati musanvu ogwo ku feesi gw'ogubi nga gujja ku peeji yange. Naye n'obeera omu ku baviewers yadde ne kalayika akamu nako ne kakulema okuteeka ku peeji yange. Olowooza weeyitaani, oli w'amaanyi? Tolina ky'oli, tolina ky'oli. Olowooza bantu bameka be nanditadde ku peeji yange ne ndeeta ogwo ku feesi gw'ogubi gubeera ku peeji yange buli kadde? Naye era lazima n'obeera omu ku baviewers yadde ne ka comment akamu tokateekangako ku peeji yange. Mawanda, actually munansonyiwa eyo mpitiddeyo buyitizi naye nga mbaagala nnyo ba mikwano. Tujja kusisinkana mukaddako. Webale nnyo.